Mbalamusizannyo abalabi baffe aba KMGTV, erinnya n'eddoboozi nga bujjo omuweereza wammwe omulungi Black Apple. Nze ntudde ku microphone okubannyonnyola n'okubasoosoota akafirimu kaffe kato akapya ke bayita Amatonga. Amatonga firimu nnungi nnyo ate ng'eyigiriza, ejjudde basitaabo ab'enjawulo, mwana muwala Jackie, Stella, Detective, abakuzanyira obulungi akasalo bajjukira Director Emmy, Kerea Nakitanda nga yakuzanyiranga Emmy buli sizoni eyo, bonna bakomyewo, Nicholas nga naye yakuzanyiranga, yali omu ku bakozi ba kampani awo. Olwaleero tutunuulira akafirimu kano akapya ke bayita kebatuumye Amatongo. Amatongo kitegeeza ki? Amatongo kasitema kalungi nnyo, kajjudde okubuulira n'okuyigiriza, so nga bwekyuma nti kawandiikiddwa omukulu Kinene Yusuf ate ya ne katendekebwa Kinene Yusuf ate nga ne kaba nga dayirekita waako. Ndowooza Kinene Yusuf kyabeera aleese ffenna tukitegeera obuzito bwakyo. Abaganda bali wano tulengera omwana omuwala okuva mu Katabaazi, mu famire y'Abakatabaazi. Oyo omwana ono nga ayina obuzibu yengomwana, naye nga yetaaga kunyonyolwa iwanvu nnyo masokutindakaza kutongola mwana muwala wuno naye mutimu eyo nga alina muganda we, muganda wayagala omukomu bawala mikwano gye alina obulwadde bwa AIDS ate nga ye tasobola kutukiza services okuva waabadde ne famire era mutowe amunyonyola munnaana ensonga yange yakwagala okambe kubaaba oyo oba oyo ave ku muwala oyo, omuwala alabika mulwadde, sikulabika omuwala alina HIV, alina akawuka kayita HIV kisoboka sikirabanako. Naye nze kasita nkubuulidde ate baaba oyategedde nti okuva obukumi bwe mbyogerako kye nkusaba baana okwogera ne muganda waffe nimpogala nti nze nkugambe era ng'olugambo bwaba mwana muwala oyo amanya ga matuufu yenna se Joyce nigwazanya naye yenna kaweseze nabwobuzaale naye yenna balaba wano bulungi nnyo Matongo muliro mwereeeana mwalaana balenzi tosomana mwezi kawesityoffe ate nolengera mwana muwala Panda amanyiddwa nga muwala wa Katabaazi mweno kafirimu ali ku kamera atuddeko, tukengera omukulu Morgan Keys naye kwali ku kamera dihopi omulungi, mwana mulenzi mwisije mwisije naye twayise naye bane firimu eno erimu abazanyi bangi, erimu abantu bangi. Mukyuba okola kimu mpa likes following ate subscribing kubanga ekuwa behind the scene ng'ekuwalifuza firimu eno tugendanga kubanga tuzifuna bulinaekyonti tugendakuwawaawamwana mulenzi otekamu kapita gwagwamu nodamu notekamu omulala mukana era baziba kuzanyira ona kuzanyanga kangame nti sisuubira kufunamu kati saawenu naye mumaasa kuzanyiranga jiki naye kamera eyo bambi temugireka.